guno DVHT village health team nze chairman wa Muyenga ngambemu ndi chairman LC2 ne stamp yange confirm ndi secretary wa Muyenga Myoga Association atenga nze supervisor wayo ku district level ndi supervisor owa Muyenga cooperative things and bwebityo amina banange no kubyobulamu ennaku zino tukiika nnyo banange nakiiseeyo nenfunira abantu bafa aba Eden abamu emirimu ow'ebyobulamu banange agenze mu kanso manyi tubeereyo ne executive eyekyama waliwo gwe twanokoddeyo ne tutuuka mu kanso omwami bakevuga yimirira mbuulire ekkanisa kyewafunye chairman wa Nteera Health Center 3 Management Committee ebeerako abantu 5 ate eyo yakabi kyankwanze buyivu tetubugendera atali wa senior foto linnyako oyo nambe mwoyo wa senior 6 n'ebirala nebaza nnyo naye pasita wange ng'ate muganda wange webale nnyo okukuuma abantu baffe webale nnyo okusaba n'okunkumya alongo ndaba wana amagulu tugenda tuwonaawona Saara ngazeekyapye ennaku ezo nabeerangamu obuzembe nalongo bw'asaba nga njira bwenti naye omwana olwali nnyo ennyonyi nankubira essimu nti ndi mu bbanga eya Uganda nagivuddeko esaala za nalongo kwolwo bw'ateekamu nange nga nkuba mu ngalo ate bannange waliwo memba wamwe naye yese wanayina ebibye kato yamaze senior 6 naye abaana b'olubiri mu science yabakoze bubi nnyo. Nebaze Katonda eyatugguliddewo kubanga nze lwe mwebaza ku Sande saaliwo lwakuba obudde bwagenze naye engeri gye mpulira mbasubwamu buli muntu yali guddemu ne mu kafuba banaye mbaagala nnyo era mpulira mbasubwa Mukama abampeera omukisa lwakuba obudde bwatambudde. Yesu yebazibwe nebaza Mukama olw'amakya g'olunaku olwaleero kama abadde mulungi gye tuli tatulese kubeera ffeka abadde naffe mu biro bino. Yesu omulungi yebazibwe n'olwekyo kambalamuse mu linnya lya Yesu. Mukama yeebale okubalekawo nga muli balamu mu covid awo wakati omubi yatulumbamu kawala kange Miracle nikava ku veranda nikekuba wansi nikamenyeko omukono kati rabizi umuntu wariwe n'inyamaswa nagatinya no gukangwa n'ikibonetse cyose ate kakawala akalokoka mubarika omubibe yali anyaga ngamba kati rero sitani rero kati okomyewo yagala kunzijukiza mwana wange narumizibwa nnyo naye nebaza Mukama nti kubanga kati omukono bagujja mu kiseminti nti kati newankubadde wakyaliwo bandage naye kati ajja atereera. Manyi sitani yetatwagala amanyi awatuluma wakwata ati nga famire ya Nathan okufuluma ku mwana aba ayisa awazibu naye twebaza Mukama nti waliwo ekintu Mukama kye yajja mu maka gange yajjamu ekintu kye bayita okufa. Era wakati mu covid yasooka nali nzija mmoroka wakati w'ennyumba kati moroka nenemerera neyingira mu nyumba eyaliwo ey'essubi we namanyira nti okufa Mukama yakusangula mu maka gange we nakikakasa. Emoroka we yayingira walimu akaana akali kebase ak'omukozi meiti akola ewaka kati emoroka yajja nezinga omufaliso bweti nekasibira waggulu nga simanyi gange nga sikutegeera awe namanya nawulira omutima nga gamba
oba olaba kino tikibaddewo niba bajjaga biikikwa n'obusayi ku uyu munsi kulebya baro umuntu akizye imanuka y'imodoka urupfu wararujyanye mani ibisigaye satani we nagajya bura gusura. Iyo dusomisha bwe tusome ekigambo kya Mukama mu kitabo kya Luka Bible egamba nti omuntu bwe bamugobamo emizimu etambula n'egenda eyo naye tuuse ekiseera nekomawo okucekinga erabe b'ennyumba eyo bwe erabe ennyumba eyo nga yizigasanga itegwengera gye ndigahamagara yindi myuka irusha y'imbaraga 7 kandi mibi ngo hanyuma y'uwo muntu nga bamubi kuruta ibya mbere. Yesu omulungi yebazibwe nenebaza Mukama nti omubi yali azze okuddamu okucekinga okulaba ennyumba eyo banjere oba ebeeteredde naye yasanga nga Mukama waffe Yesu ali mu makaago. Ekitiibwa n'ettendo mbidiza Mukama kubanga abaddewo. Mukama abatuweera omukisa. Uganda njagala kwebaza Mukama olw'ebintu bibiri. Ekisookera ddala nebaza Mukama eyawonyeza maama wange. Ekyokubiri era nga nakigamba Mukama ne mugamba Mukama okomewo omukisa gwange ogw'okusomera ku basale ndimirira mu maaso g'abantu bo nkuyimbira oluyimba olugamba nti oli Katonda. Olw'obudde sigenda byogera mu bunene naye neebaza Mukama nti ku kakiiko akatudde mu ggwanga newankubadde nga teriiwo omuzadde wange newankubadde nga teriiwo Luganda atuddewo naye Mukama yali atuddewo ne bagamba mu mannya ge bagenda osomesa ku gavumenti n'erinnya lya Katisime Dorothy Lutugu weeriri. Osobola kiwulira ng'ekyo naye neebaza Mukama nti Mukama ye akuwa double blessing. Like nze nali mpulira muze kubanga senior 1 kutuuka senior 4 yali ampeera fees yokka naye neebaza Mukama eyampadde double blessing nti tebagenda kunsasulira fees yokka naye ennyumba wensula nga sigenda sasula emmere alawe kwegamba nze neebaza Mukama mu byonna. Tunuulira ensi gye watonda eneewuunya waliwo byendaba eneebuusa oba wabikola otya amagezi n'okutegeera oli wala nnyo okug'abantu ne mu bigambo by'emmanyi ze mbuleedde kiyinza okunyonnyola. Oli Katonda, oli Katonda, oli Katonda weewuunyisa, oli Katonda yegwe Katonda, oli Katonda weewuunyisa. Bwe ntunuulira by'okoze mu bulamu bwange ne neewuunya z'okwagala n'ekisa nali sibisaanira. Teri mwana wa muntu ayinza kukola ky'okoze ndigamba n'abaana bange bakuyite Katonda. Oli Katonda, yegwe Katonda, oli Katonda, webale Yesu teweyankanika weewuunyisa. Amasimu munonga abaramutse mu izina lya Mukama wetu Yesu. Ninsima Ruhanga munonga ahabwemera umoyo turira hakusima Ruhanga kuba atarihire kutukorera. Mukama simu munonga omwana ogu naiza gavumenti akangira ngo kushaba kubanza akashaba mbara nambuza bwenki noshaba hariho heyi we yari asaba mu gavumenti yamugamba asaba mbarara namugamba rwacyo osaba kumpi
osaba wara lwaki osaba wara sorry yangarukamu yangira ati Makerere ati abantu bengi nibarwandayo namugamba nti Makerere abantu bangi bayayanirayo ati konka ekinashabira mbarira ati terahananka munonga omuntu katunga chance baba niyo bantu ensonga lwaki nsabye embarara tebagiyayanira nnyo tena competition konka ninsima Ruhanga ensima Ruhanga nebaza Mukama okubashoiraho gavumenti kandi muhaire Makerere University kubanga yafulumidde ku gavumenti ate Makerere ahi yabaire atinde nguwe nkawatakahatunga we yali atidde okusaba amazima kutari kweyemereraho awatali kweyimirirako nimpamya twakubasize kosi y'obushaho n'obwayinginiya aha university kosi gye yatuteyo obusawo n'obwa inginiya tebandigisobodde nga famire oba ng'ewaka esaaha egi nshemereirwe atungire Kyambogo Katsiima yatunga esaawa zino batufunye ne Mukama yebaza tinkumanya nyowe hanga bampemisha Mukama yebaza abooluganda nange njagala okwebaza Mukama tikyasobola oyimirira ogw'omukaaga nali nva ku ssomero ne nfuna accidenti motoka yankuba kati okugulu kukute kuveeko Mukama yeebazibwa nali siraba nafuna accidenti nensooka okulowooza si yenze naye oluvannyuma nenkitegera nti nze kennyini nzaafunye accidenti Mukama yeebazibwa okugulu ne bakutunga era nekutereera nebaza Mukama nti yansobozesa era nebaza antigeni sinza butamwebaza olwa saavisi gye yantuusaako Mukama abawo bazibwe balamusiza nnyo mu linnya erya Yesu amanya Jennifer Sendagi nyimiridde wano okwebaza Katonda eyatukkiriza okuddamu okusinganira mu nnyumba etuumiddwa erinnya lye ekyokubiri nebaza Katonda akumye obulamu bwange ne famire yange nammwe mwenna n'abakuuma nga mukyali balamu era nga mugulumiza erinnya lyo ekisembayo nebaza Katonda olw'omukolo gwa mutabani waffe Brian ate nga nammwe mbebaza olw'okuyimirira bannange nabalaba nga mwenna okutandikira ku basumba baffe n'abantu mwenna siina gwe nagamba nti obaani mwateekamu amaanyi n'ensi neeraba nti mazima tuzimba obwakabaka bwa Katonda Mukama yeebazibwe mwebale nnyo nzize wano okubeebaza olw'okuyimirira ne muweesa Katonda ekitiibwa ne muwanirira abaana abo ne baba nga tebagudde mu buzibu wabula ne baba nga basobola okuba kati nga bali mu bufumbo obutukuvu Mukama yeebazibwe nnyo Mukama abawe nnyo omukisa n'omwami wange yasiimye nnyo ffenna tuli basanyufu era tubeebaza era temujjanga okwo era Mukama buli omu we yajje amuddizeewo Mukama abawe nnyo omukisa nebaza Mukama gw'esaawa eno amanya bampita Gatete Enoka ekindeese wano ziri ensonga bbiri esooka nebaza Mukama kubanga Mukama w'amaanyi Mukama wa kitiibwa nnyo nebaza Mukama eyantwala lubiri SS nesibiira yaawo nebaza Mukama kubanga nayita nempitira waggulu bwe nali ku ssomero nagamba Mukama neŋŋamba Mukama gwasobola byonna gwe yatonda eggulu n'ensi ngenze mu kibuga mba mu kyalo nenjagala glory y'ekyalo ngisitule ngijje wansi ngiteeke waggulu nali nkola combination eŋŋumu nnyo naye neebaza Mukama combination yange bali bamaze emyaka 10 nga tebafuna points ze nafuna nali nkola agriculture nenfuna agriculture yali emaze emyaka nga 7 kusomero nga teri afuna mwana afuna naye nebaza Mukama kubanga w'amaanyi nebaza Mukama mbu omuntu amujja wansi n'amutuuza n'abalangira ate nebaza Katonda lw'abazadde bange siina kye nali mbuze ku ssomero n'ekimu
saburako pocket money saburako fees era ekyo nkyebaliza mukama oba omanyi mukama alina wakujje ne wakuteeka situka ku bigere ebyo tumuwe ekitiibwa mukama aweebwe ekitiibwa namba 2 neebaza mukama kubanga mabega 1 week behind mbadde mulwadde nnyo bansanga mu bulusera naye neebaza mukama kubanga mukama mbeereddewo buli ssaawa yonna abeera nange neebaza mukama kubanga yamponyiza amuimproving mukama aweebwe ekitiibwa Haleluya. Nze nyimidde wano okwera obujuliza ebintu bisatu. Ekisooka olw'ekyaki emisomo gyange n'obulamu bampadde. Nze ndowooza mala emyaka nga sirwadde. Era nze nagambako olumu maama nti naye nze lwaki sirwala. Kubanga nze ku ddwaliro ngenda kugula makerena ga mutwe 5 n'amazzi ga 5. Oba oluusi senyiga ate ne senyiga tankwata nywa bihabozi n'empona